Oba doma nyeti omusajja omukwata kumabeere oba n'omukwata wa feelings ze zijja mangu kati njagala mbannyonnyole olwaleero tulakalira mbabuulira obwagazi bw'omusajja woowe buva gwogamazi musajja wange yantama ne bwemunoonyaawo atayima biki njagala leero okunnyonnyole obwagazi bw'omusajja we buva tulakalira amannya gange yenze senga jeni omubwatikawoomera mugamba muti eyo bulamu bugamba ki kansubire muli bulungi ebintu muli ankuba etonyano tugiraba Sera wea kwe picha kwe zinabwezi nyepaka kuhulira bubi. Hei. Pozi chenyezo baga bama wechila langa sinachera. Bida kwa nyezo kwe la wane musubu wabi nji. Nemutuliriza chiri atenge chila ilusa china tuyamba. Oba ukututa samu bintu ebi munga. Sichiko nyeko njagalo baju kizanti. Tuina edagala. Tuina edagala diyo msenge. Tuine dagala erigwa mwami eliyo mchala agogamba kino kyaga nase semfuli zikonye bichi kizaga no vayo chiche chiganye mu nsonga zezo mu kisenge tukubireko ku namba za fezi byawo tubenga tusobola okola ki okusisinkana obagwe otusinkane otunyonyola obuzibu bonna bonna tusobola okubanga tukutaasa tukola delivery wonna tukutuusa ke dagala lyaffe ekyala kyenyinza okwongera kawo tukola massage omulungi nyo tuina abaana abawala nabo obulenzi otandikira ku myaka 18 kwa government gyekkiriza tuina abaana bakolera ddala massage era obanga wetaze osobola okukubirako ne tubanga tusobola okukola ki okulagirira nebyo ne tubanga tukolako bulungi nyo ddala tukomyewo ku mulamwa gwaffe ogwaleero twagala okulaba obwagazi bw'omusajja buvaawa tuleme abasajja abasajja balibo tumalira ebiseera obeerawo munoonye noonye wagaana akasolo kagaana oyima agaana okuba saluti naye wabanga talinaako kizibu nga si mulwadde twagala tulabe obwagazi bwe buvaawa we wamuleeta okuba saluti omusajja ono tugenda laba tulina omwami waffe njagala era mbalage obwagazi bw'omusajja waabwe buva abasajja abasinga obwagazi abayagala omukwateko ku bbeere afuna obwagazi n'omukwateko kunywataawo okabeerako n'okanyiganyigako mpola tonyiga nnyo nganyiga ngaayina kyonyiga nti munnange kimuluma nti okinyiga okizimba kitulike nyiga mpola mpola ng'onyiga ki ng'onyigisa laavu tonyiga nnyo kutulika tulika tonyiga nnyo omusajja kumulumya ate nyiga mpola mpola muwewetse mpola mpola ku kabeera awo kubanga obubeere bwabwe bwo obutinyiriringa lyaffe linene ddene togala disitula kwata ku nywanta awo nyigeko mpola weweteko mpola mpola abala firingi zaabwe ziva wansi w'amanege n'omukwata ku banega awo afuna obwagazi abala omukwata kasolo wano ku mutwe gwako afuna obwagazi nojano ku mutwe gwa kasolo wano waggulu waneeno n'omukwatakwatako mpola mpola n'omuweweta mpola mpola tulabanga nawe akola ki afuna obwagazi ne wansi w'amanyege gano newe n'ogaweweeta weweetako nakyo kimuleetera obwagazi afuna obwagazi era n'abeera ng'ayima bulungi nnyo abala baagala obbakwatako ku mugongo wano wansinsi n'omuweweetako wano ku mugongo wano wansi mpola naye ng'omuweweesa laavu sikumalaga wewe toti ofa sikumalaga wewe tango gamba shanta mata madaka nchi wewe toko wewe to musajja w'obulungi oba mwayombye okuyumba kuleke mu ddiiro bw'oba oyingidde kisenge ensonga z'omusenge zimala byonna musajja w'omuwewe te bulungi abasinga bagala bba wewe tako mu bisambi muno nabo muvaamu obwagazi n'omukwatako mu bisambi muno n'omuweweta mpola era obitegeera mu budde obwo omuweweta mpola ne tuba nga tulaba omwami waffe okubanga akola ki afuna obwagazi n'adema kubeero nga tesimanyi akasolo kagaana oyima lwaki kagaana oyima ng'ate bulijjo ayima kitegeeza talina bwagazi oba zze alina stress avudde ku mwalina stress ze naye kino obwagazi gwalina obuleeta naye ogenda kukola otyo oleeta obwagazi musajja mukwateko mpola mukwateko ku bbeere kkirira mpola munawe mutukekawo ku kkundi oweeweteko ku kkundi awo mpola okkirire ojo omuweweteko mu bisambi muno mpola
Muweweteko wansi w'amanege wano. Omuwale nako mugaye bebi nga wakuza ekisaawe ky'embolo, bana engo yina embolo ennungi, bana ebebi olina omukira omulungi, nga bw'oguweweetako oba oguwaana, bw'oguweweetako oba oguwaana, sijja baagala obba waana. Muwane ku basajja bammwe. Muwane ku basajja bammwe, omuwane nti muna ebebi baakumpimako bannange olinga gwe baapimako nze. Kyaka Katonda tonda babiri ng'agenda tupima, n'atupimako, tujja ku nsate ne tukola ki, ne twesanga. Mbeera ng'omuweweeta weweetako nga bw'omuwaana. Bane bebi ng'olina embolo ennungi. Ee bannange, embolo eno wagiggya wa? Abasajja baagala obba waana, nakyo kireeta obwagazi. Buli lwaba ne waba abadde alina stress ze, najja n'omuwaanawaanako nga bw'omuweweeta, n'omuwaanawaanako nga bw'omuweweeta, afuna obwagazi. Ne birema kugaana kubanga alina stress. Mujje emboozi eyo mubiri emuyambako mujjamu biri biki mu matu ge ebyabazze nabyo ebyo biba bimusumbuye eyo kati dene gwe bw'omuwaana nga bw'omuweweeta mutuuka wano mu kifuba mukwata ku bbere mugabe bebi ng'olina ekifuba ekinyuma okwatamu ng'olina ekifuba ekinyuma oyisaamu engalo mukwano kiira mpola mpola nga bebi nga wakuza amanega amalungi ane yakuwaako yali kojja kwegamba omuwaane naye abe ng'akola ki afuna amaanyi agagenda okuzina afuna obwagazi obugenda okuzina anyumirwe bulungi nnyo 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 ate naawe onyumirwe naye nyininyini wanaba akuweebuta naye ajja funayo obugambo bwajja okukola ki okukugamba naawe obeere ng'onyumirwa mpozi nnyongera obbagamba nti tuyina eddagala tuyina eddagala lyaffe ery'omu kisenge tuyina eddagala lyaffe ery'omu kisenge buli kimu buli kimu buli kimu tulina eddagala ery'omu kisenge gw'obanga olina ekiganye waliwo ekikulemeredde oyagala kuwa ku magezi kwata bukwasi nnamba ya ssimu onkubireko tubere nga twogera tulabe butya bwe ngenda okutaasa amagezi ki ge ngenda okuwa ki ekiremye omwami wo boyfriend akoze atya olaba waliwo amutwala bwe nkubira ku ssimu tuteese twogere ngenda kuwa ku magezi obeere ng'osobola okukola ki okuvuunuka ekizibu ekyo tulina eddagala ly'omu kisenge eri abaami n'abakyala kuba bukubi nnamba ya ssimu tubeere nga tukola ki nga tukutaasa tukola delivery wonna wonna w'oli oba osobola otutuukirira tusika enfuli nga menfuli zaakona zaagaana zaalemerayo tusobola okusika enfuli ezitukaganye n'omutindo tukusika enfuli ezitukaganye n'omutindo tukubireko otutuukire tulabe ng'eno yonna gye tugenda okuyambamu tukola massaagi tulina abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi abakaddala bulungi nnyo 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 massaagi naawe n'osiima tulina abaana abatendeke abakugumu y'ensonga tukubireko tubeere nga tukusisinkana tubeere nga twogera naawe tulabe nga tusobola okukola ki okuyambamu oba okutaasamu buli kimu mu buli kimu kukakasa tujja kuba nga tukutaasa neyanziza nnyo neyanzigemu bale kumpuliriza mbagala nnyo bamikwano wawawa mpozi njogero bajjukiza nti tulina massaagi tukola massaagi abakyala mwagala nnyo ka massaagi kano ak'omu bisambi tukola massaagi tulina abaana ab'obuwala tulina abaana ab'obulenzi kutandikira ku myaka 18 okwambuka waggulu omukyala oyagala mwami yabakolako massaagi oba mukyala munno nabo tubalina omwami oyagala omwana w'obuwala anakolako massaagi bulungi nnyo nabo bonnabonna tukola ki tubalina nti tulina eddagala ery'omu kisenge tulina eddagala ery'omu kisenge tusika enfuli tulina eddagala ly'amazzi tulina eddagala ery'amaanyi g'ekisajja nga omwami oli eyo obulamu amaanyi gwe gamba nti nnyima bwengwa sisobola zina bulungi mukazi tulina eddagala ery'amaanyi g'ekisajja tulina eddagala eryongeza ku sayizi ku musajja tukola delivery oba weetaaza eddagala wonna w'osobodde kutuusaako oba ozze osobola okujja n'otunyonnyola ekizibu kyo ne tukola ki ne tubeera nga tukutaasa tusangibwa wano bweyogerere kumpi nnyo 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 ennamba y'essimu eri 0705 76 70 63 oba osindikidde message ku WhatsApp nembeera nga sobodde kuddamu osobola okunkubira direct bw'obanga olina business.